Sewo wechitibwa Mr. President nkula musizako. Yono msajja woko jo mugezi alimbu wangangu sendoza olengera jendi. Wechitibwa Mr. President Kyagulanyi Robert Sentamu. Posti yojo kozo lwaleero ngovunana omcha mwanyina fewe Bostoni. Yavola mchala kabaka. Nawa gereka. Ne OHT wa Mr. President ingatona nakola posting yeyo o ino kumanyo obulumi wetulimu. Obulumi wetulimu OHT wa Mr. President webututuka noku siu kempisa. Ngatetu cha siu kempisa. Mr. President sebo ero chimanyo obulumi nyonti. Foku wanga ango koko jama wanga angagano. Okubera mumbera angeno. Tutuaya gala. Na ye, tuchikola ekintu kino because tewali media ya Uganda, tewali bantu bali influential, oba bali mu government, abavuddeyo okwogerera Oweekitiibwa Ssaabasajja Kabaka. Kati sebo Oweekitiibwa Mr. President nze kojjo mugezi njagala kubuuza, oba njagala kugamba sebo, mbadde nkusaba osetting front line. Owo settinge lines otugambe nti wano tetuina kwatawo. Oweekitiibwa Mr. President posti yo gyokoze etambudde buli ka media platform ka government konna kaji postinze webuze lwaki ola along abaana baffe bali mu makomera ola along abaana baffe battibwa. Ola along abantu baffe bajjibwako ettaka lyabwe ne bu media platform bwa M7 tebupostinga. So Mr. President sebo kano kalowoozo ffe tujja kwogera buli kimu kyonna era njagala okupromisinga kino sebo nti gwe bw'oba osuubira nti nno tugenda kubeeraawo nga tuprotectinga engoye za nnupu zibeerenga za bbeeyi nnyo okusinga kabaka waffe ali mu kubonaabona then awo simanyi naye ffenna tujja kwambala engoye zonna because n'engoye za nnupu ezo Oweekitiibwa Mr. President tetufuna za bwereere tuzisasulira engoye ezo okubeera nga zitutuukako. Nenze nandisabye Oweekitiibwa noddayo ku mbeera yo gye waliko n'ogamba era n'onyonnyola abantu bano nti tewali atuma baana bano kwogera bigambo bino, tewali atutuma kwogera bino, si gw'otutuma, si ngoye zetwambala zezitutuma n'olw'obulumi bwe tulimu. Kalowoozeemu ako.